Afande Mukiibi kyakola ekibiina kya NUP bannange kikabuka ono bw'atyo adidde hayitawa ne babeera ng'ate bamuteekako emisango egy'obubbi embu y'ensonga lwaki babadde bazze okunoonyereza mbu emmotoka ye yenyigidde mu kubba embi kuleetedde His Excellency Bobi Wine ayina ky'agamba. Afande Mukiibi bamulabudde ageze akwate ku mwami Kyagulanyi ageze akwate kasuwa ka Uganda ajja kukiwulira embi kuleetedde Nobert Mawo avuddeyo n'abeera nga ayogera ku nsonga ya NUP okufuna ssente eza iPod ate ye General Kahinda Otafiire ono bw'atyo atabuse olw'ebyo ebyabaddewo olunaku olw'eggulo poliisi we yalumbye wooteri His Excellency Bobi Wine mwe yabadde asuze kwossa ne bannakibiina kya NUP. Ngenda kubeera nga tenga kuwa mu bujjuvu gona gasingako awo ku SC News UG kwoli kansuubire nti muli bulungi mujebaleko gyonna gye mukwasaganya eyo atannaba ku subscribinga ka notification bell okateekeko videos zino zijje gy'oli mu budde. Nkutandise ne Minisita ow'ensonga ez'omunda mu ggwanga Major General Kahinda Otafiire ono bw'atyo avuddeyo mu busungu obungi n'alagira Ssaabaduumizi wa poliisi Afande Abbas Byakagaba amuwe ripooti ennyonnyola 45 ku kyaleetedde abasirikale be okulumba wooteri mu kibuga Lira omwasuze Pulezidenti wa NUP Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ate kwossa n'okubeera nti bakoze effujjo n'okubeerako abawagizi ba NUP be bakutte era ng'ajjukira mu kiro ekikeesizo olunaku olwaleero waabaddewo akavuuvuŋŋano k'amaanyi nnyo wali eri ku wooteri Elira omukulu we yasuze era nga abamu bannakibiina kya NUP bakwatiddwa mulimu n'omukyala bambi mukazi wattu ono bamuddusiza mu ddwaliro oluvannyuma ng'abasirikale wooteri bajamuse ne bamuddusa mu ddwaliro abeere ng'afuna obujjanjabi naye mukazi wattu bamukubyemu tiyagaasi ate ng'alina athima kati kwegamba embeera n'etabuka n'abeera ng'alina obuzibu mu kussa naye bamaze ne bamuddusa mu ddwaliro awo nno ng'abasirikale wooteri bajamuse kakati General Kahinda Otafiire awaviiriddeyo n'abeera ng'ate ayagala IGP Byakagaba annyonnyole ku kikolwa ekyo abasirikale be kye baakoze. Ono jjukira yali yabagaana era yayogerako emabega awo n'abagamba baleke omwami Kyagulanyi akalulu akanoonye mu mirembe tebageza ne bamugaana tebateekawo kiremya tebamubulookinga wabanga ayina gy'agenda okubeera ng'akuba enkuŋŋaana ze bamuleke atambule nga bw'ayagala akuba enkuŋŋaana ze mirembe naye sebo tebawulira kati munnange byabagaana ate bye bali mukola kati ayagala bamunnyonnyole eyo nga nkugjeeyo katudde eruuyi eno ate banange Uganda Police Force embu okusalawo okugenda mu wooteri Bobi Wine oyabadde asuze ekyabadde kibatutteyo kwe kubeera ng'ate bakwata hayitawa olw'ensonga nti emmotoka hayitawa mwatambulira embu emmotoka eyo yalabiddwako oba yenyigidde mu kubba ebintu ebimu we baabadde mu kampeyini mu Lang'o bannange byebyo nno y'ensonga lwaki baagala kumukwata era oyo ye ku lisiti yateereddwako dda sooka owulire ne His Excellency Bobi Wine ky'agamba wano ate tugende mu maaso. As of now, at least, but 10 of them remain incarcerated. I have spoken to Commissioner of Police Afande Nkore, who is the head of Lang'o and Teso, and I've expressed our concern to them, and I've also questioned why the police in Lira refused to record a statement. They refused to receive a claim. Dan Magic went to complain to police in Lira, and they refused to record his case after he was admitted. So I raised that, but I also mentioned that, like we are law-abiding citizens, and we want to be left to enjoy our constitution. He also told me that they raided us last night because they were looking for their gadgets. As you saw in the video, when one police officer was questioned what he wants, they said they are looking for tower.
Now, Afande Nkore, the head of police in Lango and Teso, has told me that they are looking for Tawa because they allege that he stole a laptop from them, and he also stole a jammer from them, a sensor, and a bag. So that and more we are yet to establish. But as far as we know, we are disciplined people, we are decent people, and we're sending a message of freedom across the country. We are not going to be stopped. And from here, we are going to Karamoja. Karamoja, we are on the way. We are coming today. Yeah, we are heading to Abim and to Kotido today. Onakulwa lero twagala okwogerako eri mwena bannamawulire. Mubadde mulaba tubadde tugezaako okubaweereza buli ekigenda mu maaso nga tukibaweereza live. Twasembye okwogera nammwe jo nga tulumbiddwa poliisi nga bagambye nti babadde ne be banoonya era nga bwe mwalabye ne rumu zaffe bazikubye tyagasi. Naye era tekyatandise jo, mujjukira nti ennaku bbiri eziyise omwami oyo abadde nga atugoberera gwe bayita Mukiibi, ng'era timu ye be baatomera abantu ababodaboda abasatu bamale bateka omwo nga tugenda e Busunju. Omwami ono ennaku bbiri eziyise nga atomera Oiro Daniel gwe mumanyi nga Dan Magic, ng'amutomera ne ki-helmet eky'ebyuma era n'amuyisa bubi nnyo n'amuleeta ebiwundu bibiri mu kyenyi bekalinda minyira. Olunaku lwajjo twabadde tukomawo okuwummula. Twategezeddwa nti emmotoka eyabo tubadde emabega, emu ku mmotoka zitambula nazo ekulemberwa munnaffe gwe bayita mu Lugwala wa Bobi, yasaliddwako poliisi ne babajjamu ne babatika ku Jefanga, ne babatwala ku CPS ey'Erira ne babasibira eyo. Bwe bukeeredde nga bataddeko 7 naye nga 10 bakyabasibye. Era tusindiseeyo ttiimu yaffe bamanye misango ki gwe babavunaana, balabe nga bannaffe babajjayo. Anjogeddeko n'akulira poliisi mu Lango ne Soroti gwe bayita Afande Nkore, n'ategeeza ekyabatulumbisiza jjo babadde banoonya omu ku ffe mwe tuyita Tawa. Era agamba nti bagamba nti yababbyeko laptop n'obuuma buno obusalako essimu n'ekisumuluzo n'engoye. Tetukimanyiiko ekyo, era tumanyi nti poliisi ebiseera bingi nnyo bateekawo ensonga zaabwe, nze baali bagambyeko nti bankute n'emmundu. So tumanyi nti bayinza okuba nga nsonga yaabwe, naye tuli mu kinoonyerezaako. Tetugamba nti ffe tuli batuukirivu, naye tugamba nti ebyavaayo byonna biraze poliisi ng'ebadde nga eteekawo ensongasonga. Kuva bwe twava information era tubadde nga tugibawa nti baagala kukwata bannaffe nga Battawa n'abalala. Kino nno tekitandise kati. Tuze tusoma enkola ya Mwami Museveni ti kampeyini buli gye zeeyongera aba ayagala otusalako bannaffe agende nga atukendeeza mpola mpola. Ba Eddie Mutwe bali mu komera, ba Achileo bali mu komera, ba Bobby Yanga kakati baagala Tawa. We had been informed even before we left Kampala that Tawa was one. Now when Afande Nkore, the head of police in Lango and Teso, came and said that there was an allegation that Tawa stole their internet jammer and their laptop and their key and their clothes, I knew that something must be there. Regardless we move, this is our country. They are no longer going to use us as tools against each other, because we are the only tool they have. Once they have our brain, they have our bodies. Once they control us, once they don't allow us to trust each other and think together, they will always have our backs bent as they feed on our backs. People power, our power. Take it on. Offer leadership to your friends. Be that young man, that young woman to rise up from Lango again. At least you have evidence that great people have raised from this soil. You have evidence. History shows you that. You are the same gene. Rise up. Because this is a time, there is never going to be a time like this in our lifetimes.
If it is to happen again, it will be in the lifetimes of our children, not in our lifetime. I just wanted to say thank you, Mr. President, for coming to Lango and your delegation by the Deputy President, the Grega, and all the delegation here. And I want to thank the people of Lango who have welcomed you in our area. Arami to kobari oke na matiel amitami luak melao ke luak me Uganda. Ngini wan rock melao o jolo Bobi Wine chagulani e chenwari orio. Jolo ke tuwa du. Tawa mane eno bero minwa, eno bera terawa, eno bera tehawa. He's our brother, he's our leader, he's our friend, he's a Ugandan like all of us. So one job melao, we welcome you, we welcome you. We shall work with you. We shall build Uganda together. Lao and Uganda will work together. Number two, I want to send a very strong message. Ni bora luoro amengata mitokete kom rog melao, the rog me Uganda, amaho be the Bobi Wine lao, amaho be pebiluti. One lao be ruin megang bora, amaho be the Bobi Wine lao. We shall fight as the people of Lao to defend and protect the president of North, Robert Kyagulanyi, as the people of Lao. We are the seal of the leader of Uganda. We shall seal him, we shall protect him, and we shall guide him. And this message will go across the country, up to Ankole, up to Buganda. That Bobi Wine is a child of Uganda. He's the president of a party registered in Uganda. In a mammoth crowd, mammoth, with all the attempts to block and stop him. I'm grateful to Bobi Wine. I'm grateful to the people of Lao, Lao Meru, Lao Puhu, Lao Puhu. For now, may they will take to vote President Bobi Wine and all these candidates in Lao. Ana biru candidate chat, me wori parliament, wuri union ana biru UPC, era ana mele black bear, men nu bichawani. Donc pi manana ko yuni, bolu kui pi nu, bolu kui pi President Kyagulanyi, bolu kui pi members of parliament, bolu kui pi isa to, bolu kui pi jo dujo mechi chum. Ite no, man ko ba pirta bolu langi, bati pe. President said it very well. Thank you, Mr. President. Awe tuli badia bange naye nga bwe tudda ku side ezeno yenno Nobert Mao kansoke nkutwali wane wa Nobert Mao nga tetuneeyongerayo mu nsonga za mukiibi kakati Nobert Mao bw'ati ayogedde ku nsonga ya iPod video yino ate tugende mu maaso. There is no NUP money, there is only money for political parties that are members of iPod. You will start mentioning NUP when they become members of iPod and participate actively. So don't confuse yourselves and don't confuse the public. Sente zofuna ozifuna kutandika n'olunaku lw'oboyingidde iPod. Kati South Sudan teyinza kubanja sente za UNICEF ez'emyaka gy'ensanvu kubanga teyali member wa United Nations. Kati lwe banaaba bayingidde bajja kufuna akasente okutandika n'olunaku olwo kubanga amateeka tegakola retrospectively. Mu mateeka kigambibwa nti oteeka okubeera member mu iPod ate oteeka okwetaba mu activities. Ekyo kiri clear mu mateeka. Bw'otakola ebyo ebintu ebibiri tofuna sente z'omuwi w'omusolo. Aba NUP weewaawo baayogera ebisongovu naye ffe tutunuulira Uganda, ffe tetutunuulira kibiina, tunuulira interest za Uganda. Era wajja kuba kaseera katono nnyo mujja kubalaba mu lujjudde lw'abantu nga basaako omukono ku buli kiwandiiko ekiri mu iPod. Mujja kubalaba nga tutudde wamu nabo kubanga ogwo gwe mutima gwa iPod. Nyongera okubajjukiza tuli wamu ne Biva Organic abakugu mu kujjanjaba endwadde ez'enjawulo bakubireko ku namba y'essimu gy'olaba awo oba osobola okgenda ku Biva House e Mengo ku ddwaliro lyabwe ekkulu gye bali abasawo abakugu bajja kubeera nga bakujjanjaba bulungi. Dr. Senjobe Richard gy'ali nnyo eyo ajja kubeera nga akujjanjabira ddala bulungi. Ali wabweru w'eggwanga osobola okuyitira ku ezo namba z'essimu z'olaba awo bajja kubeera nga eddagala bali kuweereza gy'oli yonna. Ate naawe wali outside Kampala era osobola okuyita ku ezo namba z'essimu n'obeera nga ate obafuna.
Ebyo nga tubitadde ku mabbali katudde ku ebyo ebyabaddewo olunaku olw'eggulo ebyabaddewo mu kiro ekyakeeseza olunaku olw'olwaleero. Sooka owulire bino nga Dan Magic ate nga abeerako neera byannyonnyola ku mbeera eyabaddewo mu kiro awo ate tugende mu maaso. Bagenze wali ne bamenya ne bapepa spray nga jukiraina athima kusaba detasobola kusurvivinga. Actually, President wawulidde omwana akaaba n'afuluma wabweru ne kamera mu kibi n'adduka. That means kyebabadde bakola kimenya amateeka bonna ne badduka ne ttiimu yaabwe. We are here and we're ready to continue to liberate. We're ready to continue to fight stronger and stronger. Did they tell you what they were looking for? Well, they said they wanted to hold a conversation with me, but I said I don't hold conversation in a night dress. I don't. I need my privacy. I need to rest. Tomorrow we have a long day. So they really wanted to drag us out, and I said, I saw because there were so many, so many, and with their faces covered. So I came in, and also our team, security team, immediately came and said, Mama, go in, lock. But after that, they still came, knocked, and I opened, and they rushed in, and bathrooms, and everywhere. Then I closed, and after that, I had them breaking that, and then immediately the spray, the pepper spray, or the chemical spray. We don't know what spray it is, but we thank God we are still alive. And Mother Mary has responded. We thank Mother Mary. Police officers with Afande Muchibi coming towards our hotel, and we had to run everyone into their rooms to hide ourselves before we realized the receptionist was put under arrest, and they ordered him to go room per room, start opening doors forcefully. Of course, I know they didn't tell him why they were doing so. They started breaking door per door, and pepper spraying. And I had Afande Muchibi personally saying that if they refuse to open, just pepper spray, they'll get out. They broke into one of the rooms, and the pepper spray, since the pepper spray was too much, of course I had to come out of my room. Then they went into room Boston, broke it, pepper sprayed, a lot of pepper spray. We had one of our foot soldier in admitted, started coughing, and she collapsed. To pull her out. And when the president had her crying, the president moved out to his camera on. Afande Muchibi, after seeing the president with his camera on, disappeared. He ran away with all his squads. Did they reveal the reason for the operation? No, they didn't tell us the reason for the operation. But according to what I heard, that it's like they're looking for our general some other companies. And I had them their communication that they have arrested some of our colleagues, arrested one of our drones with our colleagues in them. They are from Aleptong. They were in Aleptong police station, and they are being driven to Lira police station. Yeah. Afande Muchibi bamugambye n'ageza n'akwata ku kasuwa ka Uganda ke yasigazaawo akambwe kati omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kunnyonnyola bannayuganda kwolwo lwajja okumanya nti munange abantu bazibu, abantu bakambwe, naye nga bannange ababadde beebase olunaku olw'ejjo mu kiro, abeebadde beebase mwasubiddwa olutalo olwabadde ku intaneti yabadde ekuta omuliro, ekyabadde wali ku Twitter muganda wange nga kikambwe omwami Bobi Wine we babadde bamutadde ng'amagye gali awo mu woteeri anti ku X babadde live, TikTok nga bali live, Facebook omukulu ng'ali live, kati kwegamba nga buli wootunula live abamagye shovula abaatidde ne baamuka woteeri ne bagamba wayi katuve mu woteeri y'omusajja nti nga munaye kamera ziri ku bbo, naye nga omwana w'obuwala wano ate alabudde Mukiibi. Evidiyo yino ddiya wange Mukiibi
akabiriti kaffe ne kumala okatuusaako obulabe. Mukiibi akabiriti kaffe n'omala okatuusaako obulabe. Tujja kunoonya famire yo n'ebijja by'ekikakyo. Tubiseeteeze kibeerenga temu existingangako mu Uganda. Gwe Mukiibi. Ogira okyazannyira ku kabiriti kaffe. Naye n'omala okatuusaako obulabe gwe Mukiibi nga tunnaba na kunoonya Museveni tujja sooka tunoonye entaana z'abajjajjaabo. Tuziseeteeze. Mugamba mbuno temutya bana Uganda. Mukwata agaagamundu ne muzimba ne mupoozi nga n'oyambala kyerementi n'olaba nti buli kimu kiweddeyo. Naye nga mmwe batiitiizi abakyasembayo. Basajja mmwe muli batiitiizi. Obuvumu mubufuna mu kutte bimundu. Naye nga n'ekimundu kyennyini ng'Omunayuganda yasazeewo ne yeekyanga oba ne yeekyawa. Ekimundu kikulema n'okumanya enkwata yaayo n'engeri gy'oyinza osikamu trigger. Munoonya Haitawa. Munoonya Jenozoganya. Munoonya baaki abatalina mundu. Kyova Abanayuganda nze mbategeeza. Bano abasajja be bakyasingidde ddala okubeera bakawadi. Bano abasajja be bakyasinza okuba n'akatengo. Amaanyi bagafuna nga bakutte ebyo bimundu bye mulaba bakwata. Naye bakyasinza okuba n'akatengo. Nze nkukakasa ne tumala tusalawo nga Bannayuganda. Bano abasajja be bakyasinza okuba n'akatengo. Omuntu atalina maanyi. Kyagulanyi gwe mugamba talina maanyi. Kyagulanyi gwe mugamba mbuno talina bawagizi. Kyagulanyi gwe mugamba nti Banothana tebamwagala. Ate lwaki mumuteekako amaanyi mangi nnyo? Bw'abanga talina maanyi. Lwaki mumulondoola nga aziifu nti yeye yeesimbyewo talina ne gwavuganya? Mulinga abagamba nti yeye ali mu kalulu kaneeno talina gwavuganya era tewaliwo beesimbyewo balala. Mukiibi. Mukiibi, ezo ennyinda ezikulinga ezange. Ezo ennyinda ezikulinga ezange. Kawa boy tozigeza n'ozannyira ku kabiriti kaffe. Okoze fujjo lyonna ly'oyagala. Olikoze. Owuli oyagala kuyiwa ku musaayi naye tozannyira ku musaayi gwa Kyagulanyi ggwe. Tozannyira ku musaayi gwa Kyagulanyi. Nze njogera siri ku ground naye kino okikubira tozannyira ku musaayi gwa Kyagulanyi. Tozannyira ku musaayi gwa Kyagulanyi. Kubanga tujja kunoonya ebijja byewammwe. Tubiseeteeze. Gw'olowooza nti gw'oli muntu omu naye nkikukakasa ne famire yo yonna ejja ddugenderamu. Ejja ddugenderamu. Nga tunnaba na kunoonya Munyarwanda akutuma. Nga tetunnaba kunoonya Banyarwanda bakutuma ggwe. Gwe Kimpi Juni. Gwe Kimpi Juni. Olw'okuba oyambala bi-uniform. N'oteekako kyerementi n'ofuna n'amaanyi agatomeza kyerementi omuntu atalina wadde mundu. Wallahi gwe Mukiibi. Mukiibi. Abamu ku ffe tetulina kye tufiirwa ku dduniya kuno gwe Mukiibi. Abamu ku ffe tetulina kye tufiirwa ku dduniya kuno. Kiwulira? Tetulina kye tufiirwa. Ng'ekigenda okutuluma ennyo kwe kulekawo ab'emikwano. Abaffe. Ate nga nabo bajja gguma. Kuba olaba nange ayogera nafiirwako kitange naye namala n'enguma. Kitegeeza nabo basobola okuguma nga nvuddewo. Mukiibi. Nze nabagamba muyina emitima gye mututaddemu mmwe nga tetwagiyina. Muyina emitima gye mututeekamu. Naye egyo emitima gye mukomejje tuteekamu mujja funa kye mwagala. Gwegeza ozannyire ku kataala kaffe. Zannyira ku kabiriti kaffe akamu ke tuyina. Kabiriti kaffe kazannyireko. Naye ogeza n'okakosaako bukusa bwoti. Kubanga n'owokakosa kigere oba okosezza miliyoni z'Abannayuganda 3. Ng'okakosezza bukosa kigere. Buli we mulumya miliyoni z'Abannayuganda 3 plus. Buli we mulumya akabiriti kaffe munnumya. Buli we mukateeka buli we kabeera nga tekalina mirembe okuva eri mmwe Bamukiibi muba mulumyanze kuba mba siina mirembe. Essaawa zonna alibadde ne base ziri ssaawa 5.
nkera kumacha ziri sawa 5 naye nkyatunula kitegeeza munnumya naye gye mukomya okutulumya mu mukoma kutuwa busungu mwongera kutuwa busungu mukibi bwe kimpi Juni zanyira kubira naye gezo zanyire kabiri tikafogeza n'okateka ko bulabi bakuwana nti gugo bakozesa yongero okazanyirako ojja funa kyoyagala ojja funa kyoyagala deka bakuzanyisa omupiira gwo nga we baagala naye ojja funa kyoyagala tojja kifuna gguweka wallahi ne family yo n'ebijja by'ekikakyo tuli binoonya ne tubiseeteeza mbwa ggwe atalukutambulire bajjajjaffe bwebagera ngitwali lutyo naffe lwakya twesula mu ddene okugenda ew'omusajja ayogerwako ow'omukozi w'ebyamagero ow'obuwanguzi Ibula musajja wa Katonda ono twatuukayo ne kituggwako olw'ebintu ebyewuunyisa byonna bye twasanga ng'agamba nti gwe buli alina ensonga yonna ekutawaanya mu maka oyagala kuzza mu kyalo oyagala kuzza mwami emirimu gyesibye ennyumba zeemedde ku misingi n'atugamba nawe ayagala okugenda ebweru naawe ayagala okukumyawo omwagalwawo akugamba nti ekintu kimu olumala okukolerako wano ewakanga bwolaba akutwala ate n'akutwala ku luzzi lugambibwa oluliko ekikonde kyosibako ebizibu byo okugeza emirimu gyesibye oyagenda bweru oyagala passport bakubba oyagala kukomyawo bya bubbi akugamba nti musajja Katonda wamala okunazaako ku luzzi olwo n'okomawo wamma ggwe buli kimu kibataratibu gw'abadde anoonya emirimu ogifunirawo abadde anoonya omwagalawo omufuna eyakubulako akomawo akomezaawo ebyakubbibwako ayagala okugenda ebweru alemedde ebweru ng'oyagala akukomawo n'ayagala okukuza ku mulimu onoonya mulimu buli woogenda tofuna musajja wa Katonda 07 mukaganya 63 77 34